Ebigezo by'ekyomusanvu ebyakamalirizo bitandise olwaleero okwetooloola eggwanga bikoleddwa abayizi emitwalo 4,881 nga bagenda kubitulira mu bifo omutwalo 1,640 mu Kampala, mu Ggombolola y'e Rubaga ne Kampala ey'amasekkati. Ebigezo babinonye ku poliisi eya Old Kampala, baweereddwa ebikozesebwa ne balambikibwa ku mitendera gye balina okugoberera ng'ebigezo bino bikolebwa okwosaako abasirikale. You just put up your hand and let me know and see that you have taken those envelopes. Oluvannyuma baweereddwa ebbaasa z'ebigezo ne balinnya mmotoka za KCCA ezaateereddwawo okubatwala ku masomero agatali gamu. Betty Nalukenge okuva mu UNEB agambye nti ebigezo bitambudde bulungi. Era zigenza okuwera essaawa 1:40 nga abagenda okugaba ebibuuzo mu masomero gonna bagenze. Ate buli agenze n'owa poliisi. Agamba bakwataganye n'ebitongole by'okwerinda okubayambako singa wabaawo okutaataaganyizibwa. Tulina aba CID nabo bonna balambula, tulina aba AME, tulina aba poliisi, kwegamba ekitongole ffenna tukwatidde wamu okulaba nti ebibuuzo byaffe byonna birina obukuumi. Mu Ggombolola y'e Nakawa ebigezo babinonye ku poliisi eya Jinja Road era ekifo mwe biterekebwa kiguddwawo ba byakwerinda olwo abakungu okuva mu UNEB ne batandika okugaba ebigezo bino n'ebikozesebwa. Akulira ebyenjigiriza mu KCCA Paul Mulala ategeezezza nti bafunye okusoomoozebwa kuba ebigezo by'essomero lya Pride Adam Primary School babitadde Old Kampala ate nga bibadde birina kubeera Kawempe. Pride Adams lya Kawempe Mperere naye baali paakinga mu Old Kampala Police mu kifo kya Kawempe Police, naye tufunye owa police ne distributor agenda okubitwala, so nabo tusuubira nti bajja kutandika mu budde bulungi. Asabye abakulu b'amasomero okubeera abeegendereza kuba amateeka agafuga ebigezo makakali ennaku zino nga n'ejime amatre aliko byaluŋŋamiza. Njagala okubiriza abakulu b'essomero nti ekisinga obukulu kutegekera future yaffe, balabirira abaana bano bulungi, beewale abafere nti buli lwe bakwata osibira luzira. So far so good, we are moving very well. We have not encountered any challenges. We have started very early in order to beat traffic. Ate okuva emukono ebyokwerinda binywezeddwa ku poliisi era zigenza okuwera ssaawa emu nga bagenda okutwala ebigezo mu masomero bakuŋŋaanye. Ebikozesebwa n'ebigezo bigabiddwa wakati mu byokwerinda. Omusasi waffe oluvannyuma atuuseeko mu masomero ag'enjawulo okulaba engeri abayizi gye beetegeseemu okubikola era nga batandise okubiwandiika ku ssaawa 2:30. Abayizi n'abakulira amasomero ag'enjawulo betwogedde nabo bategeezezza nti beeteeseteese ekimala era basuubira buwanguzi. Ebibuuzo byatuukidde mu budde, obudde bubadde bulungi, tebaddeeyo nkuba. Twebaza Katonda era tusaba Katonda n'olunaku oluddako nalubeere bwe lutyo. Pepa ebadde nzibu era nnyangu. Era badde nabba nti n'esumbuwa. Tukuleetedde n'ebibadde embalala.